amasanyalazi njagala okozesa omukisa guno kkiriza otunde ettaka ssente zikuyambe ebizibu byonna bwe ng'omuzadde tolinayo kirabo ky'ogenda kuwa mwana we okugyako okumuwerera n'asoma njagala okimanye nti nange nfuba nnyo okunoonya ssente odiyo osimaliriza eddigirii yo okimanyi nti oli mulimba mulimba ati nti ofubadde nga buli muntu yenna kugamba tutunde ku ttaka maliriza eddigirii yange naye ogaanye nazudde ekyama ekyekusiko ennyo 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 maama we takwagali ebya ddala tinasobola kunyamba ate naawe okimanyi maama we singa aba addakwagala singa kati tosoma maama wonde wanyala tunyumya naye nambuuza ebyama byonna naye omukazi akwogerako ebigambonakwagala mirikajukiramu gyetuvudde ogiyita yanyo mama ogenda kufiira mu nyumba yange nze siri wa rwegikuloozi sonyi